Saba Allah assook saasira n'emirembe biddere w'ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam eyatugira n'eddiini yaffe eno ey'Obusiraamu. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe era nga njikubiriza okutya Allah subhanahu wa ta'ala, fahiya wasiyatul awwalina wal akhirin, kyekiramu Allah kye yalaamira abaatukulembera n'abo abalijja oluvannyuma. Wahiya hablullahi almatin, era nga gwe muguwa gwa Allah omunywevu. Taqwa Allah, kutya Allah. Fa usikum bitaqwa Allah. Bannange mbalaamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate ffe abasajja Allah yatulaamira nnyo okumutya mu bakyala be tulina. Wattaqullaha fi nisaikum, nabbi yatulaamira okubeera nga tutya Allah mu bakyala be tulina, n'atugamba Allah wattaqullaha fi nisaikum, mutye nnyo Allah mu bakyala be mulina. Tuli mu mulembe, tuli mu kiseera ng'abantu obufumbo baabufuula bwa kuzannyiramu. Kyova olaba amaziga g'abantu mangi mu marriage. Abakyala bakaaba, abasajja bakaaba olw'enneeyisa gye tweyisaamu mu marriage. Naye nkwegayiridde musajja munnange, kolanga bwe kisoboka oleme kukaabya mukyala maziga, amaziga ag'omutima n'amaziga ago agava mu maaso. Fuba nnyo nga bwe kisobola osanyusa omukyala, fuba nnyo nga bwe kisobola owembejja omukyala. Katonda yakusukkulumya n'akuwa amagezi, n'akuwa entegeera n'osukkuluma ku mukyala. Hawil qadara al istitaa, gezaako nnyo nga bwe kisoboka alla tubkiya hadhihi al mara, omukyala oyo obutakaaba maziga ku lulwo, aleme kubeera agw'omukutudde omutima. Mulimu abakyala nga bali awo bali heart broken, musajja yamukutula omutima. Bavubuka tebafaayo bye bawasizza, tafaayo bazadde, alekaawo bulesi. Abakyala ne bakaaba ne baziirana olw'enneeyisa gye tweyisaamu embi. Musajja n'atuuka n'okuwa omukyala olubuto, alulaba luzze lukula, naye nga talina na ntegeka eri mukyala oyo. Mukyala ne bamutwala muleeba, naye ng'omusajja si byalinako. Abamu babasaze, balina n'essiza ku lulwo. Banaye tubeere bantu ba buvunaanyizibwa mu marriage. Obulaba nabbi yatukuutira n'atugamba nti wattaqullaha fi nisaikum, mutye nnyo Allah mu bakyala bammwe baabawadde. Allah n'atukuutira n'atugamba nti wa ashiruhunna bil ma'rufi, abakyala abo muwangaale nabo mu bulungi. Ng'era bwe njagala okukubiriza abakyala okweyisa obulungi. Abakyala ku mulembe guno Allah abasukkulumizza ku bintu ebimu, abamu musinga n'abasajja ssente, naye Allah bw'aba akusukkulumizza ku musajja wo gw'olina, teweefuula wa kitalo. Khadija ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaliwo, naye teyajooga nabbi lwa ssente. Khadija teyajoogako nabbi olw'okuba alina ssente, wabula yali omukyala omukakkamu, omuwulize munnaddiini. Naye olwaleero omukyala afuna ku ssente n'atandika okusuubula, ne bamuwa omulimu, oluusi agufunyira ku TV, n'aba nga takyawulira musajja we.
bw'alinnya ku nnyonyi n'agenda ku kyeyo n'ayagala akontrolinga omusajja, si ggwe mukyala asoose okuba ne ssente, asoose okusukkulumako ku bbaawo. Sigaza ekitiibwa kye eky'obukyala osigale ng'oli mukyala. Tetwawulirako Khadija n'olunaku n'olumu nti yajooga nnabbi oba yakaabya nnabbi oba yayisaamu nnabbi amaaso, ate nga ssente yali azirina, nga ne famire mwava ya kitiibwa. Naye osanga omukyala afunyeyo ku busente bwe buti miliyoni 2, 3, 4, wateekawo akayumba ke, omusajja ayagala amwoleze n'afupeti. Era mbasaasira nnyo basajja bannange abafumbirwa abakazi, kubanga buli okkiriza omukazi akutwale, kkiriza ogenze mu maregi. Mukazi ne bwakusooka e Dubai n'akupakira n'agamba jangu, kkiriza gwogenze gyali, oli mu ngalo ze, alina kukukyusanga ttena. Ebulaba mbasaba basajja bannange musigaze ekitiibwa ky'obusajja. Ekitiibwa ky'obusajja tekiri mu kwambala mpale. Tahammulul mas'uliyya, kutwala buvunaanyizibwa Allah bwe yabakwasa n'obeera ng'oli committed. Obuvunaanyizibwa obwo mubutwale mubeere nabwo, mweddize ebifo byammwe mu maka. Basajja abali wano n'abawuliriza, mweddize ebifo byammwe mu maka. Bifo byammwe muleke birekamu bakyala. Mwagadde abakyala balabirire, otuuka ku bana abali mu diaspora, omufunye mbw akuteeke ku mpapula akutwale, akutwala naye oli mu bufumbo bwe. Kali tojja kuba nako ak'obuki, ak'obusajja kakuvuddemu. Kati omukyala ng'oyo nga gw'oli ku mpapula zaaha, ojjawo ng'ofunye nnyo, oli alinga Khadija. Naye abalinga Khadija bakyaliwo, abalina ebitende ebyo batono nnyo. Waliwo omukyala omu gwe neegomba era nensanyukirako nnyo ebbaawe. Ali awo omukyala mugagga ali mu kiyembe awo, alina empisa, alina eddiini, alina ssente, mukkakkamu ekiraze ewala. Ne bw'omusanga nebba tosobola kusuubira nti omukyala ono alina kyalina. Tasobola kumubuuza nga takkakkanye, na buli yenna ajjawo obukakkamu bw'alina. Naye osanga omukyala n'afuna kasente katono bwe kati, abamuwadde mulimu bwe guti. Olaba abamu tebanaana kulinnya nnyonyi, balina bubeezi visa mu passport, tagambikako, buli kiseera akusiibula. Kati bakyala beddeko bategeere, bwe tunaabeera ne tubalansinga eryato, abasajja ne badda mu bifo byabwe mu maka, ne beddiza obuvunaanyizibwa Allah bwe yabakwasa, n'abakyala ne bakkakkana, ensi eno ejja kutereera mu maregi ebeeremu essanyu. Kyensinga okusaasira ennyo ekinnuma ennyo mu maziga nga ndaba abaawukana buli kiseera abava mu maregi ly'ezzadde. Bwe tunuulira abaana abo mugenda okuleka okkaabya amaziga, be mutokyalinga abato, ate twawukana nabo ne tubayingiza abaana mu ntalo zaffe ng'abafumbo. Omwana n'akula ng'ali tokyadde, talina mirembe, entalo za taata ne maama ne zimukosa nga bwe zaakosa ab'eruweero mu lutalo olwaleeta Museveni. Entalo eziri mu maka zikosa abaki? Abaana. Okwawukana kwammwe kwe mwawukanamu n'abakyala bammwe, abakyala nga mweyambulula abaami, mukkirize nti entalo ezo zikosa abaana. Tekyalinyumye ennyo mukyala kusukka mali asatu, ono n'akuwoowa n'akuta, oli n'akuwoowa n'akuta, oli n'akuwoowa. Taata we ekitono ennyo yali kugabya emirundi egi bw'obanga oyingidde mu maregi nga toli successful. Kale obusooka buyinza okugaana, naye n'obwokubiri era olumba obwokusatu
banaanenyani oyo bwatyo talina mpisa. Kati basajja bannange mukuuma abakyala. Omuzadde mu bimu abaana bye bagenda okwebazaako nga bakuze kwe kubakuumira nnyaabwe. Bannange teriiyo mukyala atalina bizibu, teriiyo mukyala ali complete, taliiyo. Bw'oba oyagala kuwasa ali complete biveeko olinde oyingire ejjana. Teriiyo mukyala ali complete. Bw'onoonya omujjuvu ebyokuwasa ku dduniya bite olinde kuyingira ki? Jana. Ofune ku bali be bayita hurul ain, bamaaso mbira. Bakyala abo Mungu abatuwe kubanga beetaaga okufunako, kubanga Allah engeri gy'abanyumyako olabira ddala nga toyagala kukola ki? Kusubwa. Owulira nga buli kiseera weekomba bwekombi oga nti ayi Allah mpe jjana, kubanga abo nabo balina ebitendo byabwe. Allah abanyumyako ng'abatenda. Abalina ensingo zirimu ebiseera, singa empanvu etakutamye ku mukyala bwati nga gwe bataddeko ekitereke ky'omwowino. Singa empanvu. Abalina obumwanga butono, amaaso nga meeru, ng'emmunye enzirugavu gy'okola ki? Gy'olengera. Bakyala abo Allah abatunyumiza n'ebitendo byabwe. Tebakusubanga sheekhe, tosubwanga ejjana. Tegerekisi, tosubwanga ki? Ejjana tugikolerere, kubanga nabo balina foomu yaabwe. Naye ate Allah bw'alisaasira abafumbo, abakyala bammwe ne bayingira ejjana, Allah agenda kubazzaawo abasusse basinge ne bahurul ain, kubanga ye ejjana agenda kubeera nga agiyingidde nga Allah agimuwadde ng'ekirabo olw'emirimu gye yakola ki? Naye bali bahurul ain bo already Katonda yabateekamu already bali omwo. Naye bakyala baffe abaliyingira ejjana, gift eyo Allah gy'agenda obbawa bayingira ejjana, agenda kubatonda abazzeewo abateekeko ripeeya esinga ey'abali. Kyova olaba fuba nnyo oyingire ne mukyala we ki? Ejjana, kubanga ate balisukka. Bali bagenda kubeera sample, liba wakayingira bwati eyo sample. Ntegerekisi, manyi kye bayita sample? Noba nga olaba kawerukamu wakayingira bwoti ejjana nga ye mwali hurul ain. Naye ate onoowo gw'oliyingira naye ejjana, n'oyingira n'ekinnantongo ky'ejjana, Allah agenda kubanga akitadde ku ripeeya eya waggulu nga kiri ku high end. Ekyo ekyana ekyo fuba nnyo oyingire nakyo ki? Ejjana. Lulunkana nnyo ne bw'oba osaala ekiro mufeeko musobole okuyingira ki? Otherwise ejjana bw'eri tusuba nabo nebasuwa ku nsi batukaabiza, ate tukaabire ne muliro. Ku nsi mukaabidde marriage, ate ne mu jahannama. Kale ako kabadde kawerukamu today for our darus. Olwaleero twagala kutunuulira ebizibu oba embeera abakyala gye bayitamu nga bazzibbwako. Omulundi ogwayita twatunuulira ku bimu abakyala bye bafeesinga mu marriage eya polygamy. Bakyala bayita mu buzibu, bayita mu mbeera etali nnyangu. Mu bye twatunuulira asihiru, abakyala abasinga obungi yamilna ila sihir, bagenda mu ddogo. Abakyala beerabira ensonga y'eddogo nti buli kyonna ekiri ku nsi kyexpiringa. Ojja kuloga omusajja omuloge, naye eddogo lijja kutuuka ekiseera lyexpiringe. Kiringa bw'onoobeera n'omukyala ng'omuliko bw'ogwo
n'akuloga oleme kumuzzaako, ekiseera kijja kutuuka eddogo lifuluke era owase. Etolaba abakyala abasinga obungi beeteeka mu stress mbw'afunye omwami ayagala amukyuse. Temweteeka mu stress wa kukyusa baami. Omwami gw'ofunye muyige buyizi. Naawe omusajja tobeera mu stress wa kukyusa mukyala. Omukyala gw'ofunye muyige buyizi. Omuntu bamukyusa mbeera ze za ddiini, waliwo embeera nga za butonde nga weestressinga wekka. Kati senga omukyala wange yasooka yankyusa n'owookubiri nankyusa, kale owookusatu agenda kukola ki? Ndiba nkyali muntu nze nga buli akwatako bankyusa bukyusa. Naye osanga omukyala nga emirembe gimuweddeko mbw'akyusa muki? Akyusa musajja. Okyusa waki? Yiga mbeera ze. Kati senga ofuna omusajja nga anyiiga mangu, ogenda mujjamu otya obusungu? Kati naawe ofunye omukyala muyombi, manya bumanya nti mukyala wange zivaako mangu, n'omanya nti mukyala wange okudda awaka kimukuulako ki? Waya. Lwaki togenda nga bukyali? Kati ebiseera ebimu mwestressinga bwereere. Kati omukyala tasobola kuloga mwami mbw'amukyusa. Nabagamba omulundi ogwayita nti maregi y'okuzzibwako abalina hakka esukka ku emu, Allah waakuwonya ebizibu bibiri. Weebaze Allah, ebisigadde toba nabyo. Kasita akuwonya eddogo n'obwenzi. Eddogo liri nnyo mu maregi, erimu hakka esukka ku emu. Okuggyako nga Allah akuteebesezza n'ofuna abakyala abalimu eddiini, n'ofuna abaana abato abatannayingira mu shiriki kubayigiriza kuloga. Kuba kale ekiyigiriza ennyo abakyala okuloga kwe kuwuliriza radios ezitazimba nzikiriza mu bantu. Radios abantu baziwuliriza naye nga tezizimba akiida mu mitima gy'abantu. Ng'ebawuliriza ebbaluwa, bawuliriza bbaluwa, oli yaloga oli, omusawo gundi ali gindi. Puroguramu ezo muzimanyi ezibeera ku radio. Abakyala baziwa nnyo obudde ne bawuliriza amabaluwa. Era n'ennamba z'abasawo abaganda ne bazisheyaringa. Ezo ezimu ku puroguramu ezikyasinze okulalusa abakyala baffe ne bayingira mu ddogo. Mu bitutta abakyala mu ddogo be basenga abasembera ku lusegere lw'abakyala baffe abatali mu ddiini, nga batandikira eri mu kisenge mbo bamutendeka byagenda okukola. N'ojja ku buko ne bakutandikira mu mpombo, onna n'oli oluwombo n'owunga n'otunula nga ataliiko waya. Eryo ddogo eryonoonya amaka. Kati abakyala abasinga eddogo. Ekirala ekireetera abakyala okugwa mu ddogo, emikwano emiki, emikwano emikyamu emiseegu. Era buli olabanga mukyalawo ng'asemberedde emikwano emikyamu, ebyo ebiduula by'abakyala emboozi, oyo manya gy'ogenda kufuna ebizibu. Mukyala alina kwekuumira waka nga Allah bwe yagamba nti wakarna fi buyutikunna, batebenkere mu mayumba gaabwe. Naye bino ebiduula, agenze mu niigiina, agenze simanyi mu black, bali eyo. Simanyi baba tutte ku kyalo babayigiriza okulunda enjuki. Kali gwe mukyala osenga bamuteekamu omutima ogulunda enjuki, osuubira ki? Okuwakula enjuki. Sheekh osuubira ki afuta? Bizibu byereere. Oyo gwe bayigiriza omutima ogulunda enjuki aba kyakulabamu, oba gwe olinga njuki. Kale ekigambo ekyo tukitwale nga kikulu. Ensonga gye twakomako, ashuuru bitanafusi daim ma sharikati. Omukyala buli waddizibwako babeera mu competition eyo bamalako emirembe. Ate ffe ku saidi y'abasajja tunyumirwa competition, kubanga buli kiseera obeera nga kibbebi, ono akwambaza ono akwambula.
onaakuwa mmere onaakuwa butunda bw'ofuna omukyala ategeera. Naye mulimu abantu abafuna abakyala ng'oluusi Allah yakuwa kigezo. Ate tukimanyi nti osobola okufuna omukyala nga mubi n'akuliisa akakanja naye nga Allah yamukuleeteranga kigezo olw'amazambi ge wakola. Era oyo bw'ofunanga omukyala omubi bw'atyo, nkwegayiridde tomutanga, munyweze bunyweze, kubanga bw'onoomututeera banno ne bamuwoowa after, ojja kuba oleesa obuzibu. N'ekirala kye naali bagambye, wulabanga omuntu nga mubi tomuzaalamu nnyo baana. Anti alikuda saasa akasaayi kakola ki? Kati ojja tuzaalira abaana abagenda otusumbuwa. Tunka n'omubiiwo ebyokuzaala mwekuume paka lwe muliyingira ki? Entaana. Kubanga bw'onoomututeera sheekha oli naamuwoowa afuta. Ntegerekisa, wallahi tulina abakyala buli omu akimanyi nga naawe omulaba ogamba nti ono teri amusobola nze nzeka. Kiri tekiriyo ng'oli alina omukyala aga nti bwe nnina teri amukola ki? Nze musobola. Bwe muteera wano omulala n'amuwoowako tajja ate kumusobola. Kati n'okola ki? N'oga kanzi tunke naye. Ekyo saasira ku banno. Tegerekisa. Kati oli agenda n'aga sheekhe omukyala oyo tunka ne munno. Ekyo nno kirina ebyafaayo by'obusiraamu gye kiva. Temulowooza nti twogera bwogezi. Ntegerekisa. Nabbi okutuuka ogamba wali n'aga nti buli omu atunuulire wuwa omusajja waateeka eki waasiga ensigo kyali kirina message ekitegeeza. Bw'omulaba bw'atyo bw'afaanana tunka naye tuyambeko. Nga bw'olaba omuntu ayitiridde obubi ne bamukwata ne bamuteeka mu kkomera, society ekola ki? Eweweerako. Kati naawe tuweweezeeko. Tunka naye. Ofunye omusajja muzibu nnyo, lwaki omweyambulula? Abaana ba munno bamugweko nabo abatawaanye. Oyo tunka naye kuba gwe wamwefunira. Ekyo nakyo tulina okukimanya. Ensonga endala, ashuuru bitanafusi daim, abakyala batuuka ku competition. Ekya competition ekyo kibaleetera ebizibu, ate ffe abasajja ne tunyumirwa. Ensonga endala olwaleero kwe tutandikira etali empya ku zino ze tutaayogera luli, abakyala ashuuru bilhuzn fi mu'dhami al-awqat. Abakyala abamu we baddizibwako bawangaalira mu ssaku nga yakunyiiga, ne babeera nga bali overstressed, bafuna anxiety. Kyala n'abeera nga buli kiseera ali awo talina mirembe, musunguwavu, buli gwalaba yenna emirembe tagirina. Kati anxiety eyo gye bafuna eva oluusi ku poligame, kukuddizibwako kw'abakyala. Naye mumusuubira abakyala ebiseera ebisinga obungi we baddizibwako bafuna obujja, naye ekisinga okubashookinga mu mitima y'embeera mwe tubaddirizaako. Abakyala abamu poligame tebaali badde nayo na buzibu, naye ekizibu we kiva kiri ku sayidi y'abasajja, embeera we tubaddizizaako. Gwe nozza ku mukyala onaakulemye asooka n'okusomesa abaana be, akulemye n'okujja mu muzigo, wabula oyingizaawo namba 3. Bonna abasatu bali ku muki? Ku muzigo. Ono ali ku gw'ekatwe, ono ali ku gw'ennansana, ono ali ku gw'endejje. Abakyala kye basinga okufuna muli ne babeera nga bali shocked mu poligame ng'omuzizzaako, yembeera mwe tubaddizizaako nga kyali badde tekisaanirawo. Ono akulemye okulabirira era nti bakubanja.
ate oyingizaawo omulala. Ebyenfuna byo biyimiridde bitya? Inkamu ye eyimiridde etya? Olaba efevalinga okuleeta owokubiri, oba amaanyi ag'omubiri n'okwegomba bye bikuwaga. Buli wofunanga amaanyi g'omubiri nga gakuwaga n'obwongo, ensawo ekusaasire. Gwendeeta naamusobola. Omubiri tulina abantu emibiri mingi egisobola abaki? Abakyala, kubanga mulya ne ku mirondo. Naye ensawo nayo yeetaaga mirondo? Wali question. Emmwanyi ezo ze mulya zo muzira ne mufuna amaanyi ageebagala abakyala. Naye n'ensawo yeetaaga kunywa mmwanyi oba mulondo oba njaga? La. Kati ebintu bino mu bibalansinge, amaanyi gakuwaga, olaba obukodyo obulina era weeswanta, naye income pocket egamba ki? Ennyingiza egenda okulabirira oyo. Awo mulina okuteekangawo question mark. Ntegerekisi kati abakyala baffe babeera nnyo shocked nga bazibbwako, naye ng'ekibatadde mu mbeera eyo embi batunuulira embeera we mubaddirizibwako. Naali mu muzigo akaaba n'abaana bakulemye okusomesa, ne mu ddwaliro baasigala bakubanja ng'agenza okuzaala. Ate neewuunya abasajja, waliwo we tutuuka ekiseera abakyala ne tubaddizaako mu mbeera embi. Kati ogera otya mukyalawo ng'ali ku kiso agenze mu ddwaliro kuzaala, n'ogenda n'omuzzaako? Bw'afiira eyo, kubanga bano aboonoona amaka wallahi tebatya muleetera kifaananyi nga bakutaddemu ekimuli sevviiri ng'omukyala ali muleeba, nga bamutadde wali kata ne bamugala bakyakoze. Oyo osuubira obulamu bwe buli buti, yagala bakiguli kyakoze, ali kwalidi nababawoowa. Naye nga gwe bategeeza ebyo ali muki? Ali mu ddwaliro agenda kuzaala. Oyo tebagenda mutta? Waliwo gwe nalaba abasajja bannaye tulina ekigambo ky'okuwasa haki ey'okubiri, oba liba ddalu oba wabeerawo ekitumeramu n'owulira nga kikuwaga. Omusajja n'ayagala okuzza ku mukyala n'asala amagezi n'aga nti ono okumuzzaako nina kusooka mumutwala Makka kukola umura. N'amulinnyisa ennyonyi n'amala okukakasa nti ali Makka. N'akola ki? Waliwo gwe baaweereza ekifaananyi ng'ali ku mikolo gya umura. Amugaa nti laba Usaama kyakkoze. N'ayagala alinnye ennyonyi adde afaafagane nebba, emikolo agiveemu. Twakwatirira bukwatirizi ne tumugaa Kaaba eyo ogiraba? Ennyumba esinga ekitiibwa. Si buli muntu yenna nti Allah amuleeta wano. Weebaze Allah okuba nti kino kikuguddeko ng'oli Makka. Kakkana buli wotunula ku Kaaba eyo weerabire byonna ebisigadde. Naye nga ye ayagala kulinnya nnyonyi akomewo alabe yamulanze eki. Kubanga ayinza okubuuza ekibuuzo nnanga ki? Naawe n'omudamu n'omugaa saakuwadde umura, nagga umura yo gyesigalize, gitwale. Sigikola ki? Abakyala we muba mubazzaako mubaze. Nitujjiza ku mukyala mu mbeera embi gy'alimu ng'ali mu condition embi, ali muleeba bamututte kumulongoosa nga gwe n'owoowa. Amawulire bwe ganaamugwako, omwana w'abendi oyinza okumutta. Ntegerekisi kiringa era bwewangala ne mukyala we emyaka 38 muli mu marriage, gw'olina gw'obadde naye namba 1, n'atuuka naye okwekakasa nti ono tujja kufa naye. Jakanaani ne Jeeni kyono tugenda kufa naye. Mu myaka eyo amuyingiraana mu marriage n'omuzzaako, n'ayita abaana be. Omuntu awangadde mu marriage emyaka 4, olowooza aba alina abaana ba myaka emeka?
kati bw'ayita abaana b'omukyala n'abagaa kitammwe ayagala kunzita, n'akubuuza ku myaka gino nnanga ki. Bakyala abamu bayisibwa bubi nnyo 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 nga baddizibwako, abamu bakolima n'okkolima. Kati kambaweeyo mesagi y'omukyala omu, sigenda kwogera linnya lye. Mukyala yampandikidde mesagi ng'alinga nkolimira naye ze nsomesa bintu bya Katonda. Ani amanyi okusoma Oluzungu? Kuba nyinza okusoma abamu ne balowooza nsoma byange. My husband was okay before he got married to the second wife, but now he's more stupid. So I don't agree that if you don't get married to the second wife, you are stupid. He was a good man before he got married to another. Old man, they are learning for what you are preaching, and a lot of marriage. Ekyo kankibuuke n'angamba, Sheikh, don't take me wrong. Sheikh, I really respect you so much. Naye nga ye alaba bbaawo ali stupid. Kumukola ki? Oba oyo mukyala waani? Ebigambo byo biwulidde. Kati ekyo abakyala bakituukako levu, n'akulabira ddala ng'oli musiru, oli mugwagwa. Ntegerekisi, tosaana na kubeera ku nsi. Wuliriza omuteeko guno. Abamu batuuka ku ddaala erigamba ashuru, mpulira nga bba wange bwanzizaako, arugabu fi inai hayati zawjiya, njagala kumusaanyaawo bulamu bwe, bi ayi wasiila, na buli kkubo lyonna lye nsobola okukozesa, naye nga nviiridde mu bulamu. Kitegeeza mulimu abeegomba nga abaagala nga bw'oba omuzizzaako ayagala ofe, oveewo mwenna mumukole ki? Mumufiirwe. Omulala agamba bw'ati, atasarrafu bi unufi ma atfaali bisababi wadai nafsi. Abamu we babazzaako obusungu babuzza ku baana, n'atigomya abaki? Abaana b'olina n'abatigomya, n'ababuza emirembe, obusungu n'abuteeka ku baana. Ate kati ffe abasajja abakyala agenda n'akumanya n'agamba nti ono ayagala nnyo abaki? Abaana be. Kati buli watuntuza omwana n'owulira ng'oyagala kwabika, abulesaawo kali keebase tekalidde, kati ozze ekisanja kyeyo kali kabudde eri tafumbye emmere, n'oga kiki ekigenda mu maaso? Aga sikyasobola, sikyakola ki? Nga n'abaana be takyasobola kubatunuulira kubalumwa mu mbeera gye bakola ki? Obusungu abuteeka ku baana. Obusiraamu butugamba ki? Ekisookera ddala, obusiraamu bulwanyisa al unufu, okutigomya abaana. Kaabe maama, kaabe taata, baawa akuzizzaako tokkirizibwa kutuntuza baana, kababe babo, kababe ba musajja. Ntegerekisi, hatta n'okutuntuza omwami akuzizzaako. Ndoza Ibn Baz gwe baabuuza ekibuuzo min fatawaahu, kuzimu ku fatawa ze, tisenga omukyala bamuzzaako n'agaanira hakki okugiwa bba, alamulwa atya? N'agaa nti yahrumu ala almara, kiri haraamu ku mukyala okugaanira hakki ya bojjimuwa olw'okuba zibbwako, kubanga eyo hakki yiye. Eyo hakki kiki? Yiye. Agifunira wonna waakola ki? Waayagalira. So si bino abakyala be bagira n'agimuwa atya nga embeera zange si nnungi, lwaki weeteeka mu mbeera etali nnungi? Hatta ndozi ekigambo n'ekya Muhammad bin Salih Uthaymin. Naye osanga abakyala bangi bbaawo amuzizzaako
n'amukolako obutujju obulabbayi, n'agaana kubeera naye mu marriage mu nsonga z'obufumbo, neyeekuniza n'asula mu ntebe, ayingira tanaabye, buli w'omugamba ku hakki genda nanti wawasa, kuganakulagira ddala nti ebibyo naye byakola ki, byakoma, ate nga naawaka tajja kuvaawo. Ntegerekisi, kyova olaba buli wowasa tegeera nti waliwo entalo zengenda okulwana. Leka kugamba nti ogenda mu mirembe miki myereere, waliwo entalo zosooka n'olwana. Naye kati ngaffe abalwanyi omanya nti olutalo luno nina okuyingira ekibuga, nina okukiyingira, bakuba nsonga, naye bakubayo essasi limu n'odduka, togenda kumalako. Beba batiitiizi, olina kubanga oli mulwanyi, nga bw'olaba Museveni bwe yalwana n'ayita eruweero n'abuuka obuwanga, naffe bwe tubuuka paka lw'otuuka mu kibuga n'oyingira mu State House, naye gwe bakubayo essasi limu n'odduka. Akali gwe senga mukyalawo akuzuukusa ekiro n'ejjambiya naga njagala onnyonnyonnyole lwaki wanzizaako, ng'akutta ejjambiya bw'ati akujje mutulaga zuukuka. Toyina n'okulwala puresha, embira abamu zibayitamu, ogenda okukakkana susu akuyiseemu mu nkutu, abamu afukamira nsonyiwa gwe gusembye, seeka yeyampaga. Baseeka n'abasomesa marriage bangi, naye abantu beetikka nze okuba nze mbabuulira biriyo, nze mbabuulira bikola ki ebiriyo, kubanga mbiraba mwempangaalira. Ofiisi mwenkola ya marriage, abantu bajja nga bajjudde, n'owuliriza n'olaba n'oyogera ne weegayirira. Kati waliwo omukyala n'akamwegayirira omwaka mulamba, bbaawe yamuzzaako n'amunyiigira, bbaawe yatuuka n'okumupakira ne tugenda naye mu umura. Nanga sheekh, kozesa chance ng'oli naye Makka, omutuuze omubuulirire. Ne mbuulirira omukyala mu lugendo lwonna, ne tutuula, ne tubeera ne tuva ne ku tawaafu ne tutuula wansi wa Kaaba, ne mubuulirira naye ng'awulira, ne tudda wano nga munyiivu. Nakati omwaka mulamba anga seeka teekayo ebigambo, n'omuyita n'omubuulirira, wapi yagaana omuddiramu. Mulimu abasiiringa katayagala. Ntegerekisi, naddala kino abakyala kye bagamba, nze saalabako maama wange ng'afumba nani? Ekigambo ekyo Mungu kigambo kizibu, kireetedde abakyala ebizibu. Saalabako maama wange ng'afumba ne mujja we. Era abo abakyala abamu bamaama b'abakyala baffe, bw'alaba ng'amuzizzaako ng'amugamba jangu, nze siriiwo. Evolaba obusiraamu butugamba bwe tuti, bw'osanganga omukyala ng'ogenda kuwasa, uliiza nnyo Seeka Busaamu, bw'osanganga omukyala ng'ogenda muwasa n'obasanga nga bali wamu taata ne maama mu marriage, oyo omwana bw'abeeramu eddiini n'empisa muwoowe. Kasita osanga nga bazadde be bakyali waki, naye bw'osanganga omukyala gw'ogenda okuwasa maama ne taata nga baayawukana, omanya ogenda kwetikkayo ebizibu ebyabano mu kwawukana. Buli w'onoozozonganga n'omukyala oyo ne mufuna ebibakola ki, maama we agenda mugambanga tondaba siriiwo, naawe jangu vaayo nange wendi. Ntegerekisi, ayagala amukole ki, amufaanane, kubanga eri yavaayo oluusi ne yeeyombekera n'afuuka siteepu ki, siteepu n'afuuka ki, babayita batya abo banakyembekera mu luzungu, singo ki, singo mother. Kale ajja mugamba vaayo,
nange wendi taata we bye yansumbuwa ne muviira abasajja bwe buzibu bwange komawo naye ono akubiriza ajja mugamba nze nga mpangadde ne kitaawe emyaka 3 olowooza mwana wange sirina bizibu byempiseemu amulengeza kubanga marriage erimu ebiki erimu obuzibu temulowooza nti marriage temuli buzibu mubeeramu obuzibu naye bwakugumiikiriza ebyo byonna Allah abituwa ibaada tusobole ogiyitamu nga tugumiikiriza kyobula luli nabagaa nti gweobeeranga awo mu marriage mukyalawo temufunangako kakola ki kabatataaganya mulina kukeera butabika babakebere ku mitwe ku mwembi waliwo alina waayo ezitali ntuufu gwe nowangala n'omuntu mu marriage nga temufunangako kusoobagana wadde mulina kukeera butabika babawe ku mpeke mutereere waliwo ekikyamu la babalimba omuntu gwotakuze naye ne bamukuleetera mu bukulu n'omusisinkana ne mutafunako misunderstanding olaba abantu misunderstanding zitandikira eno mu kwogerezeganya ne mufunamu obutakola ki gwe yakakivaamu gwokimanyi kati waswa gwina okulaba omuwala okubye essimu anyiize agaate anyiigidde ki naakuzira olunaku lulamba nakugambye nina basenga bana oyagala kugulirako 2 engoye nazivaako waya kati ate butya nga omulesa awaki awaka ayagala kino oleeta birala yamanyira kiri omutadde mu mbeera ndala kati oli bwagambanga nti nze mpangadde mu marriage emyaka 4 sirina buzibu na mukyala wange tetuyombangamu mbakubiriza kukeerako butabika babakebere balabe waayo ezimu ezitagatta bazikole ki baziyunge otherwise kizibu olaba oyomba n'abaganda bo basisitabo bozaalibwa nabo musaayi gutya naye omuntu gwe walaba nga ava ggulu ng'alina ebibyo birala naawe ebibyo birala embeera zo muwangaala emyaka egyombu temulina buzibu no babalimba abo tuli fenna naam ensonga endala abakyala embeera gye bayitamu argabu fi muakabati zawji biayi tariq au uslub abamu bagamba nti okwegomba kwange buli musajja bwanzizaako mpulira nga okumusaanyaawo gyemirembe gyendi abo nno baba bassi batemu abakyala abamu batemula abaami baabwe mu marriage ya poligame either obutwa oba neyeetaba n'abantu ne bakugjawo oluusi abakyala abamu bafuna ensaalwa ku bannaabwe ng'owasizza n'agamba nti ono gwe bawasizza kati omwami wange akoze ebintu bw'anaatuuka okufa bajja kumpa omugabo nga muki bintu byabadde by'abaana bange byonna kati noonazze kati naasala amagezi gonna bakutte bakugjewo eyo kisa naginyumya omulundi ogwayita saagala kugiddamu abalala la anaamu bisababu ghirati bagamba nti bwe bamuzzaako abamu tebeebaka olw'ebbuba buli waalaba nga ogenze ewa mujja we asula atunula akuba obufaananyi bw'abadde alaba mu buliri ng'oli naye aga kati bakola ki oba kati amuwa peeke oba kati amukutte ku ki oba kati amunyumiza ki abamu tebeebaka bisababu ghira kakati ate nammwe abasajja mulina omuze omubi okimanyi ekisanja si kyono ogenze wa mulala ate newotandika okwekubya obusimu muli muti eyo have a good night kyawo omukyala gy'otagenda kusula muleke tomuteteeganya birowoozo bye tomuteteeganya mindsize muleke muli mutyawo kati akugamba atya good night muleke okujjako nga yakakuweereza naye kati gwe ovudde wano ekisanja si kike amanye oli eri na mukyala mulala omutadde mu masanyu mwenjagala mukubemu ekifaananyi
gwe senga seeka bakugamba nti mukyala we ali wali mu luumu n'omusajja omulala, owulira ki? Oyinza n'okulinda buzibe ne bagamba nti omukyala wo ali wali mu hoteeri n'omusajja omulala. How do you feel? Tolaba nga opaakinze wano ku alidini emmotoka, oyinza okuddusa ebigere, bakusanga odduka ettaayi eryeri odduka ogenda ku hoteeri we bakugambye. Naye mulowooza beebaka batya abantu abo? Mungu yabatugondeza. Ne yeebaka otulo ne bukya n'atayingiza musajja mulala n'ateekola bikyamu. Kubanga bw'akubamu obufaananyi by'obadde omukola eno ng'eri omukola eri n'agamba amukola ki kati? Bali ku ki? Kati abakyala abamu batuuka ku extent eyo. Kati ate oluusi bagenda ne babakwata ne bumesegi. Uliriza nnyo Usaama, gwe gwentendeka mwana wattu, kuba gy'olaga byenjogera. Uliriza nnyo muko. Abakyala bagenda ne babakwata ne bumesegi, bwe musindikidde abakyala abaki abalala bajja baabwe nga wallahi tokamuweerezangako. Omuyisa erinnya ly'otayitangako ono eyasookawo. Waliwo nno gwe baakwaranga amuyita Mutima. Namugaa wamuteekako ki? Namugaa namuteekako ki? Naga olabye ki? Namugaa gwe mbuulira ki wamuteekako? Naga ono gw'oyita Mutima yani? Naga olowooza nno ndimuyita buyisi? Yeddira Mutima. Yeddira muki? Akadi namugamba gwe weddira ki? Namugaa njovu. Kakati naga naye kankuteekeko njovu. Beba abasajja abalina obukodyo. Oba ntegeeze abalina obuki? Kyekika kye wa Mutima. Ono n'amumatiza bulungi naga naye engeri gye weddira enjovu kankukyuse kuteekeko njovu nga tetasobola kukikkiriza. Ali ng'oddira omwana w'abendi ow'enkima ng'omuyita Nkima. Olwo ebintu bye mukola nga byakyana kito nga mumanyira bumanyizi bakazi ng'omuyita Nkima olw'okuba yeddira Nkima. Kati ffe bannyinaffe ab'endiga ng'omuyita Ndiga. Kakati omukyala asobola okukuzuula ne kamesegi k'okukuta nako ng'okawunze okataddemu gunna okaweereza omukyala omulala mujja we nga tokamuwangako ne kamusuza nga teebase. Ntegerekese abamu bajooga n'abakazi n'ateekako ekikazi, abamu bamuteekako linnya lya musajja Sula. Ntegerekese Sula. Era abakazi mbawa amagezi, gwe kwata essimu ya bbaawo okube ku nnamba yo olabe kye yakuteekako kyakuyita. Yes, mutuuka abakyala ne mubavuma olwo toyagala oli amanye mb'ozannya nono toyagala amanye. Alaba Sula yakuba, kumbe maama w'abaana yakunoonya. Era omukyala mujja waalaba lagi Sula kubira. Sula muleke oyo si ono omutemi w'ennyama njamukubira. Kumbe mukazi we Sula bukya. Baana bange muwulirize esike twawiru, muwulirize nnyo ebintu bino bye tubagamba ffe nkya tetuliiwo. Waliwo yasevingako Seekabusa. Alina kyanjagazi. Kakati wuliriza, ono yagamba nti la anaamu bisababu ghirati, seebaka olw'ebbuba. Abakyala abamu ebbuba libasuza tebakoze eki?
tebeebase bakubamu obufaananyi nga mwebase n'abalala. Ekyembagambye nti bw'obanga ekiyungu si kyeno toteteeganya ono birowoozo bye kumuweereza bu message. Muli mutya? Muli mu mbeera ki? Embeera gye balimu ogimanyi. Sula bulungi okugjako nga yakakoze eki, yakaweereza nagamba sula bulungi. Ate era omanya omukyalo okubanga tosuze ewe naga sula bulungi, tolowooza akaleese lwa mutima mulungi? Si lwa mutima mulungi, alina eriyo gyasika. Tegerekisi owulira halali wota mwe bantu b'abantu abo simanyi obakontrolinga. Ekirala kyenjagala okusembyayo, ashuru anna zawji yadhlimuni, balabira ddala nga babazizzaako, ng'alabira ddala nti bba wamukolako obuki, obulyazaamaanya. Nkyala n'alabira ddala ng'oli mulyazaamaanyi owa ddala, nga naye kuba kuteebwa kalabba akuwaayo. Naye ate nno bw'otunuulira emisango abakyala gye batuvunaana, buza senga abamu tuli ku bulabba, baatuwanika dda. Bangoziza ku mukyala tokyamugulira nangoye. Kati lw'otamugulira ngoye n'alowooza essente ezaali badde zimugulirwamu engoye lwakuba waziwasaamu omuki. Bannange bulowooza ku mukyala yongeramu obuvunaanyizibwa n'amaanyi n'obukkakkamu, okendeeze ku nsasagga awaki awaka, kubanga buli kyonookolanga kiri vice versa. Tokyaleeta mmere, tokyamugulira ngoye, luli wamumanyiza ng'omutwala kawutu, tokyamutwala. Byonna agenda kulowooza nti ono eyajja mu bulamu yeyabikola ki, yeyabijjawo. Kati bulowooza ku mukyala yongeramu maanyi, okendeeze ku nsasagge. Ne bw'oba omukyala omutwala out bawe weeks, ono omutwala wiiki eri n'oli omutwala endala. Ekirala muleke kumanyiiza bakyala bye mutagenda ku maintaininga. Buli wonookivaako booti maintenance neegaana, agenda kukulowooza mbiki birala. Bw'oba wamanyira nti buli weekend otwala ekifi ky'enkoko ekisiike, fuba nnyo kimaintaininge. Naye ogenda oddirira yali atwala ekifi, tokyatwala wuuyo kati oze ne kabalagala, oze n'ebiberenge, kivaamu ng'obivaako, ng'obeera mukambwe, keya tokyalina. Kyoyagala okukolera omukyala nti kigenda mumusanyusa, gezaako kikola ki, okukimaintaininga, okukiremerako. Ntegerekisi bw'oba mukyala wo wamumanyiiza okusaaga naye saaga naye. Kirala musaageeko n'abakyala, si buli kiseera. Kulayo akeewuunyisa akabadi, ozeeyo awaka afumba, ogenda otuule waafumbira. Lunaku lugenze luti, kuyambeko ki? Ntegerekisi mpola mpola, nireka kwefuula mujaasi. Toli mujaasi, oba kubanga oyagala bujaasi genda mu magye bawandiika. Jayogera kuno omukyala w'ekyolumu, genda ko waali yeebase mu ntebe, omukwateko mu mutwe, mugali Fatiha. Kaji kusabira tuwangaale fembi paka kufa, gabwogenza ako kakoze kajja kumusigalamu. Agenda kunaaba, musitulireko amazzi, omutwalire mu kiki, kubanga fena tetulina biyigo birina shawa, si bwe kiri, busitulire, muteereyo sabbuuni. Ekyolumu kolayo akantu kabadde tasuubira, ate leka kukola byasuubira, ate akisuubira ate okola kyaki, ekyoledde akisuubira kiina kubaawo. Kali tasuubira nti oyagala haki, ekyo si surprise kubanga akimanyi. Yeera omukyala akumanyi nti ono haje tasula njala akumanyi, naye kolayo ekipya kyabadde tasuubira. Usituleko, muleereeko. Ntegerekisi
naye bwe munaddaawo ne mwenyiiza ne mwefuula abakambwe simanyirwa mukazi kyagala mukazi kummanyiira gwe tewalisaanye kuwasa atamanyiirwa balina okukumanyiira mu bitendo by'abakyala kumanyiira kukola ki kale abakyala bintu bingi bibagwako mu maregi ey'okubazzaako n'ekisembayo lamu atawakkawa hatha fi hayati mulimu abatuuka ku ddala n'agaa nti ekyo nali sikisuubira ti bba wange ayinza okikola ki ayinza okunzizaako lamu atawakkawa hatha nali sisuubira nti balinzizaako nawulira nga emirembe gimukoze eki gimuweddeko ntegerekisi wallahi wano wasa omukyala n'olaba nga amazeeyo byonna n'omulimba sigenda kukuzzaako n'otuuka eyo n'olaba nga asaana kuddizibwako n'otabula ebintu tosuubiza mukyala kyotagenda kukola tosuubiza mukyala kintu kirimu buzibu nakulayiza wallahi layiro batole noga wallahi nokomba mbone ku ttaka gwe bakuzzaako gwe omukazi n'omulayirira kumba olimba ebisinga okumenya emitima gy'abakyala kubalimba ate mubalimba ku ntandiko kyomanya nti tojja kisobola tokirimba beera soba omuzuukufu ng'oli mukwano tolimba olimba omukyala kututte nga nnamba emu mukyala wange yagenda dda olumaze omumuleeta bwe paba omukulu n'akola ki n'ayingira aye n'otandika okupalapalanya sinze namuyise oba yategedde atya naye engeri gye mulinamu abaana tumugumiikirize akuze abaana be olwoleesa ebiki ebizibu tolimba ekissa emmalegi yaffe kuwangaaliza bakyala ku biki ku bulimba n'obalimba n'obamalayo ntegerekisi nabagambye nga nsooka era nga nziramu nga mmaliriza nti abakyala okubazzaako bawulira muli kubanga kya butonde naye ekisinga obanyigiriza ennyo yembeera we mubaddirizaako ng'embeera si nnungi okaaba tolina ssente tosobola mupangisiriza n'abaana tosobola baweerera ne mu ddwaliro tosobola kumugjayo ng'azadde ate owasa kati kiringa boolaba omukyala w'omwavu abakyala b'abaavu ebiseera ebisinga obungi bagenda otuziika nga bazirisa edda naye olowooza ekibazirisa kiki si nti okufaako kwe kumuzirisizza atunuuliramu engeri gy'omuleseemu n'abaana 8 mu muzigo ate gwe kati otemye ogenze toliiwo kati naagwa eri ne bamuwujja bagenda okukusaalira baleeta salaatu janaiz nga bamuwujja naye ngaekimuwujjisa si lwakuba ofudde okufa akimanyi ojja kufa naye embeera mwokoze eki mwomulese ye mukuba ekigwo ne wano mu maregi tuwasa bakimanya abasajja teriyo omusajja alina mukazi atya bw'oba tomulina officially abamu babalina mu makuba ga haramu ekibi ennyo ekyakabenki wabula atunuulira embeera ng'omuzizzaako n'agamba ono omusajja ategeera lunaku ki kyetulina ne we tuli ne ssente zemperera abaana nzijja wa kitange nendeeta nemwongerezaako ate aleese haki gwengulira n'engoye ate yanzizizzaako nawulira ddala ng'atamiddwa ali shocked ebyo bibamalako emirembe kyova olaba oba oyagala okuzza ku mukyala aleme kwekwasa ebbuba newe linaamukuba ajja kubanga ow'enjaga amala atereere mu layini kubanga abeera wano n'abanga alaba e China naye ekijja omutereza kubanga wamutegekera wamukola ki abantu bajja mumubuuza naye musajja yakuzimbira n'akuwa buli kimu
olina n'omulimu, olina ne income, abaana obasomera mu masomero agakola ki, omubanja ki nga takiraba, ajja kubunira yekka, bajja muga shut up, abunire yekka. Naye kati anaabunira kuki? Nga landiroodi amukonkona, ku school fees bamubanja, abaana bano basula njala, wabula gwoleese woza kimu mathina wa thulatha wa rubaa. Mathina wa thulatha teyali badde mbi, naye erina conditions, erina obuki, obukwakkulizo. Mwe bayimaamu b'emizikiti, muganda wange agiseviiri sheikh, abantu mubabuulirire, mubagamba abavubuka baleme kucamuka na mibiri, kubanga emibiri no gikyamuka nolabanga osobola n'abakazi 10 naye 10 omubiri gubasobola, naye ensawo egamba ki? Ensawo egamba ki? Niwe mugula gino emirondo gye batambuza mu kibuga, obanga asenya kumbi oli ku mulondo, amaanyi ne gakola ki? Ne gakuyitirirako. Kumbe ate ensawo si yakulya mirondo, si ya mwanyi, ya bwongo okuteeka mu maanyi kukola ssente. Kale ebigambo ebyo mubitwale nga bikulu. Fundikira mmaliriza ebigambo byange nga mbakubiriza nti tuli mwezi ogwa Dhulqaada, kugimu ku myezi egy'emizizo. Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu mwezi guno ogw'omuzizo umura ze zonna ze yakola yazikoleranga mwezi guno, era kaana yasuuku hadiya, yafunanga ensolo n'ayingira nayo ku haramu. Ekyo ekiri mu sunna. Bw'oba tosobodde kuvaayo na nsolo yo mu nsi, ogifuna wali ku miikaati n'ogenda nayo. Hadha huwa sunna. Ekyokubiri, abawalabu mu mwezi guno tebaalwananga, kyeguva guyitibwa Dhulqaada, baatuulanga. Kitegeeza ki? Allah yatugamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, temukoleramu buli azaamaanya bwa myoyo gyammwe. Makulu mwefeeko mwongere okukola emirimu emirungi. Amazambi mugeewalire ddala. Ezambi lya wano liba ddene mu myezi egy'emizizo, nga Allah baatugamba nti minha arbaatun hurum, mu myezi 12 mulimu ena gya mizizo, mwegyena gwe guno. Tuyitirize okukola ebirungi, ate tweteeketeeke n'okusala ebiki, ebisolo. Bannaye tuve ku levu erowooleza mu batake. Seeka Seviiri lwaki towandikirayo abatake ne batuwa ente wano 7? Abantu beekolemu omulimu, basale mu baguruupinga. Abanaagatta ku nte amannya mugateeke wali ewagikiguli, anaasala ssekinnoomu, ate abantu basalirire wamu, ibaada eyo bagyolese. Tegerekisi ey'okusala ebiki, ebisolo. Nekyensembyayo nakyo baganda bange abasiraamu, naddala eri abakulembeze b'obusiraamu, naffenna abasiraamu, ekigambo ky'okuziika ibaada ddala. Okuziika ibaada nga bwe tulaba esswala, nga bwe tulaba hijja. Naye olwaleero abasiraamu ibaada eyo bagifuddeko okuziika, baakufuula kwa ffujjo, kwa byabufuzi bwa busiraamu. Mwe ne mutalowoozaako munnammwe gwe muzza okuziika ali mu ssanda nti enkya mumufaanana. Abasiraamu ne bajja okuziika, ne bakuba embeekuulo, ne baleekaana, ne bagoba ne bannaabwe embidaala nti oyo tajja, naye nga mayiti eri wali, oli ayagala kumusaalira. Abamu ne mubagoba, naye ng'ono omufu. Wallahi Allah ne bwamuzza engulu awo aga nti muleke abantu bansaalire. Naye abamu tubafubutula olw'effitina eziri mu buki. Olwaleero nina byendabye butambula ne neewuunya. Abantu abakulu abalina n'abazzukulu, munnammwe ali mu ddiiro bamugolodde, ali mu jeneza, ne twolesa effujjo mu kuziika. Bannaye obusiraamu tubuswaza. Abantu bagenda kuleka history omubi nga bavudde ku nsi. Atagenda bafunisa mpeera nti baaleka omukululo, nti baaleka wakufu, wabula baaleka effujjo mu busiraamu. Bannange okuziika ibaada nziramu okukibajjukiza. Kyova olaba kulina amateeka akagufuga. Naye abantu baleeta effujjo mu kuziika. Bano abeeno ne balemesa bannaabwe. Naye nga mayiti mugifiirizza empeera.
banaye abantu ba famire abavunaana ku mayiti, ebyobufuzi by'obusiraamu omuntu ng'afudde mu bizza ebbali, omuntu bamusaalire mu bibinja bamuziike, munnammwe afune empeera agobolole, so si kuleeta fitina za buki ezo. omumala okuziika muddeeyo mu fitina zammwe engeri gye muzifunamu empeera. Naye ekintu kimutafunamu mpeera, omuntu akyesibako atya? Mwe abantu abakuze abalina n'abazzukulu nga bakulengera ku TV ku mitimbagano, nga mmwe muli mu ffujjo, nga munnammwe afudde, nga nammwe enkya mugenda kufuuka mayiti. Osanga ne bantu bebawadde bemusi, oyo temumukkiriza. Oli n'akwata n'omuzindaalo n'alangirira, oyo ave wano, ave wano. Wallahi ayinza okuba alina edduwa esinga eyammwe, nga n'ekimuleesa omutima gwe khalis, ayagala kusabira muntu ono akoze eki, afudde. Naye mmwe muli mu byabufuzi bya busiraamu, kerere, fujjo, katemba, atatufunisa mpeera, ayonoona ekitiibwa eky'obusiraamu. Olwaleero bibiri mu ggwanga, tugenda mu kuziika abantu, olabe fujjo linga babikola abakulembeze ba busiraamu, nolaba abantu ne bakuba, mukuba mutya takibiira awo nga munnammwe ali mu ddiiro, bano bakola effujjo nga mukuba takibiira, Allahu akbar, Allahu akbar. Ezo takibiira ezo zaawe ezo. Tetwongedde ku busiraamu tafaali, tetuzimbye masomero, tetuzimbye malwaliro, tetuna kyetulese basiraamu nti bali kiganyulwamu, wabula okukuza fitina n'okulekawo abagendo zisikira. Zezo fitina ensikire zezimazeewo abantu era sobola zisupportinga. Fitina ki? Ensikire. Mizikiti gyaffe bagitunda, abantu bali mu ffujjo kulwanira bukulembeze, naye ng'emizikiti bagitunda. Abantu bali mu busiraamu babulooka ba mizikiti, gigenda oli agamba nagugula nawaayo sente, munnammwe afa, ebyobusiraamu bigenda, tuli mu kkuba embeekuulo, ekifaananyi kyaffe ne kifa. N'abasajja bali abanywa omwenge ne batunuulira ate ffe abatagunywa ne batwewuunya, naye tuba kubanga twali tunywa omwenge. Oli najja mu kidaala awo ng'ataddemu, baali beŋŋanze mmwe abantu abatanywa mwenge, abategeera 24/7. Tetukola ebintu bwe biti ebyekyana ekito ebitatuweesa kitiibwa. Mwe abatalinaako nsonyi mwabaaki ga nti abaana bange banannengera batya, abakyala bange, bakoddomi bange, obusiraamu naabulekawa. Ekyo singa buli muntu aba nakyo naga kino kijja kuswaza obuki obusiraamu ne imeji yange kankireke. Bannange teriiyo Allah kyatagenda kuwa nga yakikuwandiikako, ne bw'oba tolwanye. Bw'okubeera amiiru umma tekikwetaagisa kugenda nakasero okumala kulwanyisa amiiru waawo. Allah bw'aba yakikuwandiikako jja kituukako. Okubeera mufuti tekikwetaagisa kumala kulwana. Allah bw'aba yakikuwandiikako agenda kikuwa. Abantu batuule bakulonde nti tulonze gundi, eyo kadari. Nimwe mugenda kakati mu okufuna riziki mumala kulwana. Kiringa bw'olaba riziki ogituukako tekyekwetaagisa kumala kulwana. Allah ajja gikutuusaako, kuteekawo asibaabu, Allah kukolere. Nimulowooza buli kimu tugenda kukifuna nga tumaze kufunya. Obusiraamu tulage ekifaananyi ekikyamu mu bantu abatali basiraamu, batusekerere, bwe badde eri ne batwewuunya buli kiseera. Byonna bye tuli Allah yabituwandiikako, n'ebye tutali Allah yabiwandiika. Kye tunaaba kiwandiike, gwe kakkanya omuki mutima. Emesegi yange eyo gye njagadde okubalekera akawungeezi ak'olwaleero. Mbaagaliza emirembe mu busiraamu n'okubeera obumu n'okukolaganira awamu n'okusoma obusiraamu bwaffe okubutegeera.
tululunkane nnyo kubanga obusiraamu bwaffe buli omu ayongerako ttafaali so sikola ki sikujjako. Wallahi fuba nnyo mu bulamu bwo bw'olina mu busiraamu oleme kufuuka kizibu eri obusiraamu. Fuba nnyo nga bwe kisoboka oleme kubeera kijinji, oleme kuleka mukululo mubi, oleme kubeera kintu kikyamu, oleke kuleka fujjo mu busiraamu. Busiraamu buweesa ekitiibwa, busiraamu bwagale, mukakkane. Naye tusekereddwa ebbanga, bantu balwanye entalo nga zifiiriza buki busiraamu. Nze naalibadde nsuubira nti kati mu kiseera mwe tuli mu magezi gange amatonotono nti engeri gye tulina bamufuti abameka abasatu, senga obusiraamu ate kati buli wala. Ono yalibadde akola ateekawo malwaliro, ono ateekawo mizikiti, ono ateekawo masomero. Buli omu ayagala akola alabe nga atutumula obuki, naye raba bye tuliko. Yalibadde message okubeera ne bamufuti abangi, twalibadde tuga tufunye ebibala, ono akolera kino, ono akolerera kiri, ono akolerera kiri, ne bukola ki? Naye tusekererwa, twafuuka kisekererwa. Kulembezi b'obusiraamu abantu babufuula bwa politics. Naye wallahi ekisinga obunene kyekitiibwa ky'obusiraamu abantu okuba nga bakyonoonye. Fuba nnyo mu bulamu bwo oleme kwonoona, obeere mu bantu abalongoosa obulongoosa. Naye okuziika ibaada nga bw'olaba essola, nga bw'olaba hijja, ofunamu empeera era bw'ozannyiramu tofuna ki? Tofuna mpeera. Naye ne mulwana ku bafu, ne mulemesa n'abantu abalala okusaalira, bwabwe si boono, bano si beegindi, omufu wa wano oyo si wa kinywi kino. Bannaayi, enkya tuyingira kabuli, naye effujjo lye tulese ku nsi Allah agenda tuvunaana, alitubuuzeeko, ate tetulifunamu mpeera. Tegerekisi message yange nsaba mugitegeere bulungi. Ekyomukisa omulungi si kyakubibwa bigambo. Ndi muntu mukulu, si kyakubibwa bigambo ate teri yantuma. Ndaba ntegeera ndi muntu mukulu, ate nsobola okukola message embweti neteteganya abantu, naye nkola bizimba bantu, ebizimba abantu bye twagala. Naye abantu bakoze fujjo mu busiraamu. Busiraamu buli wansi, tiriyo alumirirwa. Olaba abantu bakaaba tebalina byakulya, abaana tebasoma, bagenda ku bitebe by'obusiraamu ebikulu ebigaa nti bye bitebe by'obusiraamu. Ayina baga munoonye bbosa. Nze nkolawo, nze nina kitongole ki? Ebyo bye muli byennyini bye muba mumpa, nze nkolerera abasiraamu. Ate omuntu najja mwabagamba nti muli ku busiraamu, mwe mulina ebitebe by'obusiraamu, anoonya buyambi nti ate era basalimu bbosa. Kati nze wooli wennyini wobompa olabe nga naagoba abasiraamu, Mungu akuwadde chance osobola okuzimba amasomero mu ntebe mwotudde, osobola okunga abasiraamu ne bazimba essomero ebundi bujo, naye ate muli mu birala kulwana bulwanyi buli kiseera. Bannaaye tugenda naye tulese eki Seeka Seville, tugenda tukuze obusiraamu tubulekedde ki? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.